mbabulire ekintu kimu. Ekizibu kyonna kyonna we kiva wantu awa. Kati okusooka nze kambabulire. Ali eni byayogera ne byatayogera byonna byetololere wantu wamu. Kubanga studio nyingi ziri recording ennyimba. Akati lwaki ekigezo kyali ku fire records. Kakati kambabulire kye mutamanyi. Ku nsi ya mukama omuntu asinga obugezi ye musiru. Omuntu asinga obusiru ye mugezi. Kati wana ne musiru ani mugezi. Ategeera kye mbagambye akitegeere. Tubisabike. Ani wano we tuba tuwogera. Ani asinga obusiru nga ye mugezi, ani asinga obugezi nga ye musiru. Anti kakati nze kankubulire ky'otamanyi.